Mbagala nyo, yonaja msiziro kubera nga mugoberera. Mukutu kwa Ugandan lifestyle, usega wa mwere shidege ya manya gange. Nambeli yao wansi, akuja njawa bora diba house as precious sukali ya manya agaruma. Sajja, songaze chisengi tebita ambula bulunjo mugejo, tagali ya abo, noba bwede kubanga lija kubera nga likutuka ko. Nga wamanyi nti, abantu bagala nye bionese. Waluwa mvubuka, neiba yoke ya kizi maso nukubira nga akwata mkatambi. Ononono nga gena maso nukubira nga ye mazisa. Wabache tuandise masturbation. Omwami ono, yale mse konga ye kubaba mwaba niga cheba itaka sabuni. Ya pakinze mabali, pichie, bado natandika okukola emikolo. Nga mwabira bia abamu mkatambi. Kati ono yabadali ranye ennimiro ya kasooli iranga n'omwana yasobodde okubeera nga ayitawo anaamulaba. Omuze guno eno gw'amaanyi nnyo naddala mu baana b'amasomero aba secondary. Abaana babeerawo nga batya okukwana ng'ovudde ku ekyo nga ne waba akwanye talina wa kutwala kubanga era emyaka babeera bato myaka 16-17. So ekintu kineeno ekyomuzoogo kibatambuliza nnyo obulamu bwabwe naye nga ate kifu kibi. Ekintu ekyo kyonoona abasajja system. Era bw'otunuulira abantu abasinga obungi naddala abasajja abagenda masono okubeera nga batawaanyizibwa ekizibu eky'obutamalaako babeera bejjumbira nnyo ekikolwa ekyo emyaka gyabwe egy'ekivubuka. Chikana maso nukubela nga chikutula emisuwa jobu tonde. Waba sajja. So, oina chigenda mpola. Abantu waba singo obungi, chibata manyi ntino. Omuzogo, chibanga chitambo. Echikutemba, ngambutufu wota chikozo uliranga oine chikubulako. Waliwo, abasajja abamu nga mufumbo. Nini wabanga amazo kwegatta ne mukyala we at least kayingira ekinabiro nakola omuzogo. Waliwo abalala nga watanegatta na mukazi afazali agenda nakola omuzogo. So temulowooza nti abantu abakologa omuze be bantu abawulu bokka oba batalina bakyala naye n'abafumbo gomuze bagukola kubanga gambi kibanga kitambo. Ekitambo ky'ekintu nga wobeera okitandise kikutemba butembi n'okola ebintu ebitasaanidde n'okola ebintu ebitagasa. Nti bonna bonna wekibeera kikwatidde gw'oba tokirina mu muzibu kati oyo mumulaba yabadde ku luguudo kasita kyajjidde awo n'agamba ye lwaki embeera sikikola. Kati kasita odivelopinga omuzoogu ne gukufuukira ekitambo. Kitegeeza nti okuguvaako kigenda kubeera kizibu. Oyina okukola bingi nnyo ogomuze okuvaawo. Kati omuntu oyo yoyogosanga ng'omukazi tamuwa respect. Ekikolwa ekyo kireetera abasajja abamu obutaba bakyala baabwe respect. Olw'ensonga ye alaba ne bw'akozesa emikono gye asobola okufuna ky'ayagala. Katatuke ekiseera nga talina respect jawa mukyala olw'ensonga kyali baddeyi amweguyako ekyamaanyi asobola okyetuusaako. Abazadde mubuulirire nnyo abaana kuboga omuze mungi nnyo. Oyinza okutunulira omusajja ng'oyo ng'ekikolwa ekyo akikoledde emyaka egitakka wansi wa 10. Okuva yatandika okutegeera nti omwana oba omusajja asituka nga azuukuse era wasituka abaako ne kyayagala okukola awasooka nga yatandikira omuzoogo mpaka ne kati. Ekintu ekyo kikyamu, ekintu ekyo kibi. Mu mabaala basajja bangi nnyo ebintu bye babikolerayo nnyo. Mu bimansulo babikola nnyo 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 nnyo. Omuntu ayingira ekimansulo, abakazi bamansula.
olokuba atyo obulwadde atenga abamansula bamutadde mu mbeera amaliriza agenze mu kinaabiro n'akajjamu bakayita kukajjamu n'akajjamu abalala ne bwaba afulumyeyo era atambula n'abaako waalaga naye n'akajjamu abalala asobola okulaba ekimansula ekyo munnange bw'amaliriza okukiraba ate olunaalyoka afuluma ebweru okugula malaaya obw'oku luguudo anti abeeri ng'akyajinze ate bamalaaya tebabeerijjirako mu simanyanga bino nabiro nabiri ekikulese ky'olina okukola kati abeeri ng'amaze okwekyajinga n'afulumamu n'ajja n'agula omukazi ku luguudo so ebintu bingi nnyo ebyetoolerera ku kikolo ekyo naye ng'omuze gubeera mubi sitaani yennyini yaba ali nnyo omuntu n'akola ebintu ebitasaanidde so kye nalabyemu lwakuba abantu singa babeera bakola emize egimu bambulamu essaati z'abannaabwe kubagera n'okola omuze ng'oyambadde essaati ya munno obeera omulabisa so mu mbeera bw'etyo ebyo bwe byabadde nze sigaba mu rishiti.